gawe ne sente y'omuwo musolo nga naye eri mabegawe nga naye eri mu ngalo ze. Therefore, ekyo kikulaga ku attendance ya abamemba b'empuku y'abanyazi. Olwaleero bw'obalaba obungi bwe bayiise eggulu, oyinza okulowooza basula ggulu, so nga bulijjo wano e Kampala empuku y'abanyazi ebeerera ddala nga nkalu bwekkalu, nga mulimu abantu batini, naye olwaleero babadde bayitirivu. Kale no mu mbeera efaanana bw'etyo, oba twagala oba tetwagala, gwe manya ekintu kimu, the moment nti saawa tujjusa abatemuyoweka kaguta Museveni akyayina emmundu ne sente y'omuwi w'omusolo nga yakyabisalirawo, nkugamba ebigambo bino nti tukyabonyaabonyezebwa, tukyattibwa, tukyakolwako buli kikolobero kyonna kyoyinza okulowoozaako mu Uganda, okutuusa ne tunaayimuka ne tugamba nti ekimala kimala. Awo nno bwe tulisalawo olunaku olwo ffenna tugenda kwenunula era tufune eddembe lyaffe. N'olw'ensonga eyo, bannayuganda bannange, mwenna abampuliriza n'abanawuliza vidiyo eno, wakati mu kubanga tetunnasalawo era nga tetunnaba kumalirira kwenunula ffe nga bannayuganda, kugamba nti oba leero tufe oba tufe oba tusigala tusigale, naye tukooye jogo, tukooye obutemu, tukooye okulwako ebikolobero, nga tetunnasalawo ekyo. Muganda wange, togamba mbu eggulu yegenda okusalawo era eyo gye bagenda opasingira ebigenda otunyigiriza nedda, wonna ne wabaga ne wambizi saawa tujju Museveni ne bw'ayagala mu toyireeti kuyita abantu abo nti mutuule mu toyireeti wano mupasinga ebyenjagala, bajja kutuulawo mu kyolooni mu bungi, ne bw'ateekawo bino abagamba mwenna mutuule mu bbi, gwe tutebereza nti bonna baagenze eggulu mu bungi, ekyamazima bangi bakulagire ddala nti bakkiriziganya n'ebigenda mu maaso byonna ebyanitamongi ne wambizi saba tujoweri kaguta Museveni mukamaawe. Kati toyina bw'oyinza kugamba nti eggulu gy'ayinza okuteeseza by'oyagala byokka, no, manya by'ayagala, wonna w'ayagala ayisizaawo by'ayagala, okitegedde? So tewali we tuyinza kumulobera kuyisa by'ayagala ng'emmundu ekyali mabega we. Nze gw'owaayo awakana njagala Museveni omuggyeko emmundu, tulabe enkeera ddemu ayise ekintu kyonna. Kamaanyi g'emmundu ki kyaba asigazza? Akimanyi talina maanyi g'abantu, amaanyi g'abantu tegali saidi ye. Mpulidde, amaanyi g'emmundu agamanyi gali saidi ye. Mpulidde, era olunaku lwe tuliwangula amaanyi g'emmundu lwe lunaku wambizi saawa tujju Museveni lwagenda ogenda mu ttaka oba lwagenda okuwaŋŋanguka oba okukwatibwa asibwe ateekebwe luzira. Olunaku lwe tuliwangula amaanyi g'emmundu. Kale nno njagadde kuyitawo wano eno, mbadde nudde okukola akalayivu mpiseewo kawungeezi nga naye ntambulatambula mu kiro, naye nze mbakuutira ekintu kimu, bannayuganda bannange, tusabe Katonda atuwe olunaku buli omu waali agire ng'akola kyakola, naye tusabe olunaku lumu Katonda lw'alituwa omunayuganda okusituka nga tagenda kudda mabega okutuusa ng'afunye eddembe lye, ng'afunye n'ensi ye ngeze mu ngalo ze. Olwo olunaku ndusaba Mukama nyambe mbeere mulamu, lwe lwokka olusobola okututaasa, teri kirala. Otherwise emmundu ekyali n'amaanyi okutusinga, ekyo oba okkiriza oba tokkiriza bwe kiri. Ekyo kipalamenti kye bayita kipalamenti eggulu tekyandibaddewo nga tewali muntu, tekyandibaddewo. Tolowooza nti abantu b'eggulu they are happy for that, they are not.
naye mundu ekulaga nti bali happy kubanga edira aba kamera ne kamera neziteeka kubana abatulugunya ababbi abannanfosi abalabbayi abali ati kamera zizo naye zitunuulira abo ne bakuddya ne bakulowooza nti guru bali bulungi naye nga bw'osukka mita bibiri ojja kusanga ng'eriyo n'abantu abatalina we balaga mu toyireti nga tebazirina ng'ennyumba zaabwe bw'ogendako mu bwalo yalo obwetoolodde ng'ojja sanga bagenda mu nsiko okitegedde abintu beetaaga abantu b'eggulu beetaaga masomero malungi kyekisoka beetaaga malwaliro malungi owulidde beetaaga factories ezibawo emirimu abavubuka tekyetaaga kutwalayo mpuku y'abanyazi mbuguru esobole okuterera nedda its about kumanya nti mu Uganda abavubuka bonna we bali ebitundu 80 ku buli 10 tebalina mirimu nti ye tukoze tutya enguudo ziri ziti ezireeta ebibala bibandiri myezi ne mukitunuulira amasomero abaana baabo abantu baffe basomera wa basoma batya abasomesa basomesa mu mbeeraki basula batya abasawo amalwaliro gali mu mbeeraki abalwadde abajjanjabi oba abasawo bali mu mbeeraki basula batya welfare yabwe eyimiridde ti ey'abasawo byebintu ebyetaaga okulongoosa mu ggwanga owulidde nga musetinga infrastructure ya nsi buli kitundu kirina ebintu byakyo ebisobola okubayamba then tolina ng'egyo ngamba okutambuza empuku y'abanyazi mbu kirina kye kigenda okuyamba n'otunuulira ekisajja nga kyeyita kirooya mbu kyasoma kyakisima kyeyita kyakitiibwa ekyasoma mbu kirooya nga kikugamba kikulowoozesa mu myaka 40 zinembizzi gye zibbiddemu Uganda n'okukola ebikolobero mu myaka 40 ogwanamu ogumu olwo lwe bagenda okukola ku munnayuganda okufunamu okutambuza empuku y'abanyazi okugijja e Kampala ogitwala eggulu ogijja eggulu edde embalala evende embalala edde esoloti eve esoloti edde Kasese mbu ekyo kye kigenda okuyamba munnayuganda ng'akugamba akulaga yasoma amateeka ategeera mbu mutendeke mbu simanya wa kitiibwa kwegamba n'otulago n'oli ennaku nogana naye mukama emmundu eno eryokanga nebaawo kubanga singa tegabadde maanyi ga mmundu waliwo abantu betubadde tugenda ogenda nga tupiikinga bupiikinzi naffe nga tumugamba oke tuddiremu kino kyewayogedde wagambye okutambuza kino tugenda kufunamu oke mu myaka 40 eno embizzi gy'oyogerera kati gyefugidde ensi lwaki myaka 40 tugenda kifuna mu lunaku lumu ng'emyaka 40 tetusobodde kukifuna tunnyonnyole tugenda okukifuna bwe tugenda okufuna mu lukuŋŋaana lwammwe olwaganyazi agabbi n'agatemu kwegamba singa si mundu twandibadde kyegamba nti emmundu ekyatusinza amaanyi leero lwe tuliwangula amaanyi g'emmundu Uganda egenda kutereera otherwise saawe tukyali ku maanyi ga mmundu ge gatukulembera ge gatutwala ge gatulagira ekyokukola ge gatusalirawo ebikolobero byonna okutubeerako kale munnayuganda munnange nkusibula nyala kwagaliza ekiro ekirungi waliwo ensonga gye sikonyeeko Wambizi Ssaabatujju Museveni abaddeko e Kenya nga balonda mukulu Raila Odinga bwakulembera esima ya East Africa n'esima ya whatever naye nakoona ku muganda waffe Comrade Babu Owino ng'omu ku bamuyeekera era mbu bambegabe buli kaseera ku tebo mu ripooti mubaamu Babu ekyo no kikulaga nti Ssaabatujju Ssaabatemu Yoweri Kaguta Museveni mweraliikirivu si mweraliikirivu kulwa regimu ye kulwa emyaka ye nga ye ng'omu mweraliikirivu kulwa regimu ye gy'aleka gy'alowooza nti abadde agikoleredde era egenda kusigala nga yeeyagala ng'efungamye ku bannayuganda bannanyini nsi mweraliikirivu ng'akimanyi ne mu nsi ezimwetoolodde nga Kenya waliyo omwoyo ogw'okumuggyako ogamba olw'okuba akaddiye obwongo yeesanga ayogedde ebyama byatandiyogedde kubanga ekyo kyama Babu singa olwali atuukibwako n'atemulwa Wambizi Ssaabatujju Museveni avunaanyizibwa kubanga olwedda amutadde ku lisiti eyaabo abamuyeekera kitegeeza nti bw'afa leero teri mulala gwetusobola kutandikirako nti ani yase Babu abawambizi Ssaabatujju Ssaabatemu Ssaabalwepinzi Yoweri Kaguta Museveni
Daravo, echo chikulaga nti nti mweraliikirivu omulembe gwe gwaloza nti abadde akoleredde agenda kuguleka matiga kubanga alabayo force y'ababbabu ba Bobi Wine abe Uganda ne babbabu abe Kenya abajja okwegatta olunaku olumu bayimuke bamugambe nti olwaleero ekimala kimala babambe nti ekibinja kivudde wa nti kivudde Kenya kyegase kuba na Uganda kigambe ekimala kimala holiday ebyo nno nze kyo kyenfunyeemu mweraliikirivu nnyo olaba asobodde okuyimira kazindalo n'ayatula ng'alaga atembu bambega be be bamuleetera buli kaseera bwe lwasoma lipooti babu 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 kitegeeza ki force emuliko atala nekyalina okuzzaako oluusi kimulema okuzzaako akyakola ebikolobero bingi nnyo akyakola ebintu eby'ekisiru bingi nnyo okutuusa Katonda lw'anaamuteeka mu ange entuufu abannayuganda ffenna tuyimuke. So ffenna bwe tunaayimuka olwo olunaku Katonda lw'atuteekeddeteekedde mugenda kulaba ekiriddako. Abalina emmundu bagenda kudduka nazo, abalala bagenda zikasuka mu nnyanja, abalala bazikasuke mu toyireeti, abalala beeyambula ebyambalo badde balinawo, abeeyambula ebitiibwa byabwe, anoonye ayagala okufuuka munyeera nga tasobola, buli omu ng'anoonya adduka nga tewali agoba, Katonda baalituwaako mu ngalo, kkooti z'abantu ziri basalirawo, kkooti you know, public court of justice, omayizo zituulirawo, zirituulirawo ne zisala omusango ogw'ensonga. Bye byange, mukama abankuumire, musule bulungi ab'emikwano. Mbaganya abadde nange Hajjati Nakakande, nkulamusizzaako Hajjara Nakakande, nkulamusizzaako Nakakande.